is Muhozi? Who is Muhozi? Let him tweet. A day is coming when we shall dance. Bwetutyo bwe tutandise n'omukyala Miriam Matembe naye ng'ono jjukira ab'ebyokwerinda bazinzeeko olunaku olw'eggula amakage era okuva lwe bazinzeeko amakage y'omukyala tannaba kubeera nga alabwako evidiyo eyaviiriddeko obuzibu oba egambibwa okubeera nti ye yavuddeko obuzibu mbikuleetedde kaakati nno ebivudde mu DNA bannange okuswala abakyala tuswadde luno ku baana 25 nga bana bokka be bakakasiddwa okubeera abaana b'omugenzi Paul Kafeero mbikuleetedde mu butuufu nga ne gw'olaba ng'omuntu afaananira ddala Kafeero DNA n'emuwandula mbikuleetedde maaso awo Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri naye mukuleetedde ngenda kugakuwa mu bujjuvu n'amalala mangi. Naye ng'oli ku SC News UG kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganyeeyo atannaba kubeera nga subscribinga notification bell giseeko videos zino zijje gy'oli mu budde face to face dating site weebali okubeera nga bakufunira omwagalwa gwe yatalina enamba y'essimu ku screen yo aweri bakubireko oweereza message ku WhatsApp okumanya ebisingawo kakati ekisooka kya byonna ebyavudde mu kulonda bino byalaze nga omukyala katutandike n'ebivudde mu DNA munnange abaana ababadde bagambibwa okubeera ab'omugenzi Paul Kafeero abaana 25 beddu anti munnange bulijjo tulinze olwaleero tumanye DNA byavudde mu DNA bameka abaana b'omugenzi kakati abaana bana bokka be bakakasiddwa okubeera abaana b'omugenzi Paul Kafeero ku baana 25 kitegeeza abaana 21 bano be bawanduddwa DNA ebawandudde kati okuswala bano bokka boolaba awo abayimiridde bana be baana b'omugenzi Paul Kafeero era DNA beekakasizza nti omugenzi be baana be yaleka azadde bana bokka awo ogambira nti munnange bamaama kikambwe bamaama kika naye nga bano abalala DNA bewandudde babategeezezza boogere ne bazadde baabwe abazadde bababuulire ekituufu abazadde babalage bakitaabwe abatuufu awe tulidya wange naye ono naye DNA muwandudde ate ng'omulaba afaanana Kafeero naye ssebo DNA muwandudde si mwana kati ate waliwo n'ono ng'olabira ddala ekifaananyi kyennyini eky'omugenzi Kafeero naye DNA naye emuwandudde si mwana wa mugenzi Paul Kafeero ate ng'ono jjukira yatrendinga nnyo ne mu media okuva ebya DNA byatandikira abaana ne batuuka n'okugamba nti ono ye teyeetaaga DNA ono mwana ddala DNA muwandudde si mwana wa mugenzi Kafeero newankubadde nga bafaanagana naye munnange baalugera nti okufaanagana si Luganda awe tuli ebivudde mu DNA abaana be bano n'amannya gaabwe nga basomebwa omuwala gwe bayita Nagawa Elizabeth aliwa naye ajje the results from the analysis that we did at the Government Analytical Laboratory. Muwulirize bulungi okuva mu laboratory ya gavumenti ey'Ewandegea gye muyita ey'Ewandegea. We strongly support the proposition that the late Paul Job Kafeero is the biological father of Nagawa Elizabeth Kafeero Ben. Nagawa Elizabeth Ewandegea bagambye mwana wa Kafeero. Kafeero Ben bagambye mwana wa Kafeero. Kafeero Simon Peter. Kafeero Simon Peter. And Kafeero Thomas. And Kafeero Thomas. Be baana bana. So out of 25 tujemu bana. Abiri muomu yesaawa kati babanje ba mama baabwe batata baabwe abatuufu naye ng'eluuyi wano eyo nga tuvuddeyo Ssalonge ya Silukwago yandifuna kamwenyumwenyu anti munnange ekibiina eky'abannamateeka mu mukago gwa Bulaaya ki Council of Bars and Law Societies of Europe bano nga bayita mwakikulira
bawandiikidde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne babeera ng'ate bamutegeeza nti Erias Lukwago yakwatibwa mu kutyoboola eddembe lye era basabye gavumenti ennyonnyole lwaki gwali gutyo. Awo nno nabo balabe kye bayinza okuzzaako. Ye mbu yakwatibwa mu ngeri etyoboola eddembe lye. Naye ng'eruuyi wano Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri ono yasiimye gye buvuddeko n'asisinkana abataka abakulu ab'obusolya. Omusajja alabika bulungi Kabaka omulabye naye ng'amazima go geetaagisa Lumbuye ye asaana okuwa ebimuli bye. Kuba Lumbuye nga yalwana lutalo luno nga yakola kyonna ekisoboka okulaba nga tutegeera ki ekigenda maaso mu lubiri awo. Lumbuye nga yalwana abalala ne bamuvuma ne bakola kikale oluusi alina oluusi kale byayogera olumu ate ne bimulabisaamuko naye mu butuufu waliwo ate ebimu byayogera ng'olabira ddala mazima meereere so ye bambi asaana okuweebwa ki ebimuli bye kuba yalwanira ddala. Kati omulaba Ssaabasajja Kabaka alabika bulungi n'omubiri guugwo gwakomawo omusajja anyirira era nga bw'omulaba ate ali bulungi alabika bulungi. Kale nno eryo ly'essanyu ly'Abaganda oyo ye takwatwako. Waliwo olutalo olwabadde lugenda okusimbuka ku mutimbagano wano lwakuba Kagundi katwiti ako baagambye nti si be baakawandiise naye singa kyazuuse nga kavudde ku eyo Twitter account nga be baakawandiise mukwano olutalo olwabadde lugenda kuba lw'amaanyi mu Buganda wano kwoyo Abaganda tebasaaga. Kale nno katwiti kyemmanyi mukategedde kenjogerako kali katwiti keekokka akabadde kagenda okusitula okwekalakaasa mu Buganda wano naye bagambye nti si be baakawandiise nti kali fake. Kale nno Omutanda Ssaabasajja Kabaka kansooke nkuwe mu bubaka bwe yayogedde nga ayogerako eri abataka. Tusanyuse nnyo okubalabako. Era tubaaniriza mu lubiri wano olwaleero. Mu ngeri ey'enjawulo twaniriza abataka abajja era tubaagaliza emikisa mu buweereza. Tusaasira nnyo abataka abagonvu n'ebika byonna ebibuliddwako bajjajja mu kiseera kino. Okuva edda abataka babadde mpagi nnene mu kunyweza ennono n'obuwangwa bwa Buganda. Ebika gwe musingi gwa Buganda. Abataka abakulu ab'obusolya n'abazzukulu baabwe gwe mutima gwa Buganda. Tujjukira omulimu ogwakolebwa abataka mu kulwanirira n'okuzzaawo Obuganda ku mulembe guno era tubeebaza. Awo nno tulina okukubiriza abataka okwongera okuzimba n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Omwo nga mwe muli okukuuma n'okunyweza ebika nga tumanyisa abazzukulu ebika byabwe n'okubannyonnyola obukulu bwabyo. Okukuuma n'okunyweza ettaka n'obutaka. Okwo nga kwogasse okuyigiriza abavubuka okukola emirimu n'okukuuma ebyabwe ng'ettaka kubanga Obuganda obw'omu maaso buyimiridde ku bbo.
okuyigiriza n'okwagazisa bazzukulu bammwe empisa ennono, ebyafaayo n'olulimi lwaffe. Kimpa essanyu lingi nnyo okulaba nga abavubuka ba Buganda bangi bettanira era bawagira nnyo Obwakabaka. Tubalinamu essuubi ddene. Kaakati nga bwe mumanyi mu kiseera kino tufunye ebintu bingi ebisoomooza Obuganda era tusaanye okwekengera nga mwe muli ekibbattaka. Tulina ekizibu ky'obwavu, endwadde n'ebbula ly'emirimu mu bantu baffe abasinga obungi. Awo nno okusobola okuwaŋŋanga ebitusoomooza tusaanidde okutambulira awamu era bwe tuba nga tulina ensonga tusaanye okuwuliziganya n'okukolera awamu. Eno y'engeri yokka eneetusobozesa okukuuma obumu n'amaanyi gaffe. Kiseera kino tulina ensonga enkulu ennyo gye tulina okulowoozaako. Ensonga ey'okukwatira amateeka mu ngalo oba obutagoberera mateeka kintu kya bulabe. Tusaasira abo bonna abatyoboddwa mu ngeri eno. Tusaba be kikwatako okulaba nti ensi yaffe efugibwa ku nkola essa ekitiibwa mu bantu, kissa ekitiibwa mu ddembe lyabwe ne mu mateeka. Eyo y'engeri yokka gye tusobola okuba nayo emirembe n'obutebenkevu mu nsi yaffe. Nga mmaliriza nziramu okubeebaza mwenna okujja era mbasaba okukolera awamu n'okuwagira n'amaanyi emirimu gy'Obwakabaka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nga tetunnaba kweyongerayo kansooka empiseewo akalango kano kati tuyina estate Kachiri, so mujje mutuguleko ettaka. Gwe wenna badde anoonya poloti mu Kachiri wano tosaanye kubeera nga obuusaawo amaaso. Olunaku olwaleero mbakomezzaawo ku estate yaffe eya wano Kachiri mu ttawuni. Naye bannaaye eno estate nnungi okuggyako ng'omuntu budgeti yo etagenda kusobozesa kufuna poloti wantu wano, naye wano awantu walungi, kasayiti kalungi. Estate ekola bulungi nnyo kugwa omuntu ayagala okuzimba apartments, ekola bulungi nnyo kugwa omuntu ayagala okuzimba ennyumba z'abapangisa, ekola bulungi nnyo naawe omuntu ayagala okuzimba amaka. Wakola ku buli kimu. Plots za millions 43 43 millions ogenda kuba wefunira poloti yo wano 45 ku 10. Estate yo bagimalawo, tusigazaamu plots ntono ddala. Estate bagimalawo nga nayo wolaba 360 video ndoza nawo olaba estate eri ku kkubo wennyini wano Kachiri. Kachiri estate eri ku kkubo, ka site kalungi nnyo nga bw'okiwulira. Ebyapa weebiri bya ku mmeeza, so gwali interested yanguwako nawe weefunireko wano poloti nga omukisa gukyaliwo. Wantu walungi nnyo, gw'okimanyi nti
Bangambye ennyumba za wano ez'abapangisa ng'ogizimbye bulungi zisasula $45,000. Ennyumba z'abapangisa ng'ogizimbye bulungi ng'eri ku mutindo ziri $40,000. Kuba ono client sister we gwaweereza abeera muno mu Kakiri, kati ye olwedde ebyamu byonna abimanyi, naye aŋŋambye ennyumba za muno ng'ozizimbye bulungi zisasula $40,000. So ndowooza olaba nti kitundu kirungi ddala ddala. Gwe omuntu ayagala awantu awo okuzimba ennyumba z'abapangisa, kasayiti kalungi nnyo tokasubwa. Nakugamba nti gwe omuntu ayagala okufuna ettaka eriri genuine wano mu Uganda, Ssempebwa Property Consultants Limited kyekyokuddibwamu kyo. So kasayiti kalungi nnyo kano, banaye ka estate kalungi. Oleetawo omuntu naawe kennyini ng'okimanyi nti omuntu talina kintu kyonna kyagenda kugambayo okuggyako nga bajeti ye yeba tegenda musobozesa kufunako wano poloti. Wantu walungi nnyo, poloti zo bazimalawo. So $43,000,000 jangu wefunire wano poloti yo 45 ku 10 n'ekyapa ebyapa weebiri bya ku mmeeza. Tuli wano Kakiri mu ttawuni, buli kimu kyoteekawo kikolerawo, tebiriimu mbu ate tulindemu omwaka gumu ate kitundu kikule. Ne bw'ogamba kuzimbawo kati apartment zikolerawo, ne bw'ogamba kuteekawo kati nnyumba z'abapangisa zikolerawo. So kasayiti kalungi nnyo kano. Duka emisinde wolabidde vidiyo eno, ate naawe obeere nga tosubwa mukisa kufunako wano poloti. Wantu kambalageko ekiri eno wansi. Manyi muyinza okugamba ng'otulagaawo wokka, kambalageko n'ekiri eno wansi mulabe. So nakugamba ffe aba Ssempebwa twategeera ekizibu kye twajja okusolovinga. Abantu bangi mubadde ng'eyo mutya okugula ettaka mu Uganda. Ffe ebyo twabisolovinga. Naye kiraya ntyona ate naye ayongedde okunsanyusa, aweereza abasolvent. Gwe omuntu ayagala okusurveyingira ettaka, abasolvent nabo weebali babeera basobola okuyambako, yadde nga naffe aba Ssempebwa tubikola. Naye kati ono client aweereza abasolvent ate babeere nga be bamucekingira ettaka lye lino, era bamaze okucekinga bulungi nnyo byonna. So ndowooza olaba ekiri wammanga wali. Oyo wansi waliwo oyo wansi azimba apartment, ozirabye oyo azimba apartment wansi awo. So awantu walungi nga bw'okiwulira, buli kimu kyoteekawo kikolerawo. Eyo nga tuvuddeyo katudde wano ew'omukyala Miriam Matembe. Miriam Matembe Jeno Muhoozi yali amusuubiza n'amutegeeza nti agenda kumukwata, ate nga omanyi nti ennaku zino munnaye tasaaga Muhoozi. Jeno CDF tasaaga. Kati munnange omukyala era kyaddaaki tetumanyi wawaali ssaawa ya leero, naye nga amaka ge gy'abadde awangaalira baagazinzeeko ne babeerako ebintu bye batwala. Kati kigambibwa nti vidiyo eno, ebigambo ebiri muno kirabika obuzibu we bwavudde. Ebigambo bye bino okyogerako ki? Leka comment mu comment section yawo. Muhoozi tweeted last week that he will be arrested as well as soon as he comes back to Uganda. Who is Muhoozi? Who is Muhoozi? Let him tweet. A day is coming when we shall dance for the deliverance of this nation. I am telling them. Let them do what they do. Let them do what you do. Muhoozi, with your family. Do what you do. Devise all your strategies. But I can guarantee down the road, the God of heaven and earth, who created us and gave us Uganda as our nation, he is there. Your strategies will be thwarted. They will be thwarted. And you know, propose those plans you are proposing. They will not work. Because the Lord our God, the Lord the God of Uganda, the Lord the God of our ancestors will deliver this nation. He will deliver this nation. Uganda Yancha. He's not a wise man, as I told you. He's like Jehoshaphat. Eh? Yes. You don't know what Jehoshaphat did. And did he even stay there long? Eh? Because he was not wise. Now, Muhoozi is not wise. Muhoozi is not human. He has no humanity in it. He's very arrogant and proud. Very, very arrogant and proud. And by the way, he doesn't know who he is, because, and as far as I am concerned, he's a nobody. He's a nobody. He's just a son of Museveni, the president. Why do I say he's nobody?
I am not aware. When Museveni came over here, I think Muhoozi was around 11 years. Could be have been around 11 or 12 years when Museveni took over. So that means he was a boy. So whatever has taken care of Muhoozi is Uganda's money. Because Museveni became the president and he started being financed by Uganda. President, when you are president of Uganda, all the resources that you use, the workers, the whatever, everything is the state which is giving you. So he came in on a silver plate. Muhoozi has been on a silver plate throughout. Do you think he has suffered and struggled like these young people of ours? Our sons, our children who struggle to make the money. No, for him he walked in on red carpet through the father's title for the last 40 years. For the last 40 years. He's just depended on our government resources, of Ugandans' resources. And since he has never lacked, he has never suffered, he gained that arrogance that he respects nobody because he has grown knowing that they are somebody. His brother is the one in charge, the mother is in charge, and so he's so arrogant, he's so proud, he's so unrespectful, and he's so inhuman. Uganda yancha. What does Muhoozi have to do with the leader of opposition in parliament? What does Muhoozi have to do with anything to do with parliament? What does he have to do? And then President Museveni is quiet. President Museveni, please, don't think that Matembe is crazy. President Museveni, you know my wisdom. You know who I am. You know my passion for this nation. You know how I worked for it. You know how we lost people. You know I was in UPM, I started with you. Please, don't just ignore what I'm saying and say that is Matembe fighting. I fight the wrong. He knows it. I fight wrongdoing. I fight against wickedness. I don't oppose. They say Matembe is opposition. I oppose wickedness. I oppose wrongdoing. I oppose evil. I oppose all these things. And now I'm calling upon him. President Museveni, actually me as a human being in my heart, with my love for this man. People say, oh, media hates Museveni. Why should I hate Museveni? You don't know what Museveni did for me. The Twitter prostate gland enlargement oba benign prostatic hyperplasia kwekugazibwa kwa prostate. Prostate yensanja bavu oba gland etudde wansi w'akawago nga yetolodde oluseko olufulumya omusolo tuyita urethra mu basajja. Singa prostate gland eyo ezimba ejjenyigiriza oluseko olufulumya omusolo bwerunyigiriza ekyegeza urine flow ejja kwonooneka. Kyova olaba abaami bangi abafunye ekizibu kya prostate gland enlargement bafuna urine incontinence. Mbasifuka weninafuka. Urine incontinence kwe kufuuyisa omusulo nga gwe gukufuga. Omuntu n'abeeraawo nga atudde omusulo ne gumuyitamu. That incontinence. Abaami bangi bakiina n'aba nga takyasina break. Abamu n'osanga tebakyayambala ngoye, tebakyakuba kikalu. Omuntu alina prostate gland enlargement olw'okuba omusulo guba gumuyitamu. Bafuna urine dribbling. Dribbling eyo basumbuwa nnyo oba kyetuyita blood dribbling okuba nti omaze okufuuyisa omusulo naye ate ogeza okusiba empala omusulo omulala guddemu gutadde. Kakati ekyo ekizibu kisumbuwa nnyo abasajja. Awo n'agamba lwaki engoye zange zitoba buli kaseera. Atandika okutya, atandika okuvaamu akasu.